Kulomuka guluwede mpakaza masasa ga Buganda ezo mwaka guno zaajibwa kakawuwo n'omupiira wakati wa Bulemeezi ng'ettunka ne Buluuli era Buluuli yawangula omupiira ogwo gole mu kuweerere. Empaka zonze kuddamu okuzannyibwa ku lwomukaaga luno ne Sande era ezimu ku ttiimu ezigenda okubeera mu nsi ke za Yuda abazannyi be zigenda okukozesa. Emu ku ttiimu zino yagomba era omukolo guno gwaddeko kisa kya PTC e Kabulasoke. Omumyuka wa Kitunza asooka Patrick Damulira asabye abawagizi okwewala okulwanira mu bisaawe nga bali mu mpaka zino. Basaba buli omu tutandika butandisi bannange, buli omu aleete amagezi obuyambi tusobole okuyimirizaawo ttiimu. Ttiimu etandika okusamba omupiira gwayo okusooka ng'ennaku z'omwezi asatu. Banagomba nafungire sibasuubiza kikako wansi wa kikopo. So tugenda kukola nnyo, tugenda kukoleteeta omukugu bwaffe bonna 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 okulaba nti nno naffe twegatta ku byafaayo olwedde ebiri egomba. Gomba ezanyuma omupiira ogw'omukwano ne Busujju era yegwangudde gole mu kubeerere. Ttiimu eyokubiri yanjudde abazannyi yabuweekula eno ng'ebanjulidde ku mupiira ogw'omukwano ng'ettunka ne Kabula. Omupiira guno oguzannyira ku kisaawe kya NTC era guwedde maliri gole mu kwemu. Twegezezzaamu emirundi mingi ne guno omulundi tulowooza nti ekikopo we twegattiramu wamu nammwe ekikopo tugenda kireeta wano. Bwe kulegera kugula empaka zino ng'eyambalagana ne singo. Ttiimu eyokusatu yanjudde abazannyi ya Buddu eno ng'omukolo guno gwaddeko kisaawe kya Sports Arena ekitovu. Omwami wa Kabaka amulamu n'akasala lino Pookino Jude Muleke akuliza bannabuddu okuwagira ttiimu yaabwe mu bungi mu buli mupiira bwe babeera baagala okuwangula empaka zino. Ebisuubirwa ebigenda otuyamba okuwangula bwe buwagizi bw'abantu nga batuwa ssente, obuwagizi bwa buli munnabuddu n'emikwano gyaffe, naye okusinga byonna empisa mu bazannyi n'abawagizi. Njja kukiremerako kubanga gwe mutu omukulu okulaba nga tuwangula. Bannabuddu mwenna ku mpiira gwaffe ogusooka bwe tugenda okugenda e Butambala, mbakunga mwenna bannamasaka nyendo mukungwe ekitundu kyonna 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 ebbendo bendo lino ery'e Buddu mwenna mwenna temusigalayo n'omu. Guno omuwendo gwa 20 ng'empaka zino zizannyibwa era Bulemeezi yawangula empaka z'omwaka ogwedde. Ebirala ttiimu y'essomero erya LIT.